Omu Israeli Nabasajja baitiwa wa Iran Nabunkenka obuchi agenda maso Munda mchitundu weche chitiwa echa Amidoisto kutuwa lisa awamu Ngena nakuba ulia kubesezo msajja Amerika kubanga Aba Irani bageza kukula bikanti baka angasa Baga mati kasitaba turumba Tetugena kutaliza wali besia yu Amerika yuna Akose chitundu weche chitiwa Middle East Kale no ngena ku Tugena kumapinga awali besezo msajja Amerika Irani wabawa wakuba wawa inzu kukula bikanti atagetinga Na yeno Akasira kanu kenyine atuliriza Baitiba Amerika Tugaina, tugafuna Banazu kwa likandi baka kasiza Echitabu vukose chevyo kwirinda Pentagon Baka kasiza, ni baka amati system Jibaita THAAD THAAD Ye system, jibaka amati Erebi kegena kututa asiza kumusajja Aba Amerika magami Tiba malirisi nteka teka Pentagon, baka amati sawa yona Bagena kudeproyinga System Jibaita THAAD Terminal High Altitude Air Defense System Baga manti bajireta Baze ku defense ya musajja wabwe Aitibu umu yezu la hili Ni wankuba dengo rode Yezu hili ina system wendaro umuli Patriot Nkule umerika The Patriot Kakata atai na jibaita Ayoni domo iye David Zistiri nji Aina Arrow Na yaba Amerika baga manti Zijia kumara Atukuongere Aba Amerika baka kasisa Echitame chebe kuri nde Pentagon Bagenda kudeproyinga Baleta High Altitude Majite Bajise Terminal High Altitude Air Defense System THAAD Eja Kato kusangida kubiriwo System mweno Yemu kwezi zesu ngu kurela most advanced Bagamanti Enzimu kweze zesi ngu kuwera most advanced Aba Amerika bagamanti Jakusuguro kutasu musajja Itivomu yezira hili Bagamanti Ina systemu nzibu nyo Mkubake mizinge chikacha ballistic Chikacha ballistic Ereji bakira mu final phase Tuvula wajise Wajita terminal phase Mweji bakira Enobu sebozi Okula interception Umisenga jine chitiwa Ijitiwa ballistic Kakati baga manti Inja ulo jeina Nti Ulo kubaka Chibaita short Nebaka medium Nebaka intermediate Nebaka ballistic Mputu Ogo defense Ugitiwa CSIS Buga manti Eno Osobola okubaka obutono tono obukuba obuwanvu obutali bunene esobola okubaka ejiri medium ejiri intermediate ne ballistic zonna eziwoza neziteeka ku ttaka kakati yebagala okuwa mu Isirayiri bamugamba wetuddako wayinza okuba nga tebagenda kuba wangu wetuddako wayinza obutaba wangu katukuwe THAAD ogende maaso nokuleka nti ofaafagana n'abasajja ebigenda maaso nokuleka nti bitambula okunoonyereza kulaga nti system mwono jibagenda okuwa mu Isirayiri bazisimba Isirayiri efaafagana n'ebigenda okujja eina ladders eziri capable of detecting ladders capable of detecting and tracking approaching missiles at a range of 872 ati soko ulide okumanya ya njawulo abamerika bajiyesiga nnyo bagamanti eino obusobozi obudetectinga n'okutrakinga emizinga nga kikyali wala nnyo mu bbanga lya kilomita 8.7 ku 13 kitegeeza nti yanjawulo nnyo mu bbanga lya kilomita ng'omusinga ogujja gukyali mu buwanvu bwa kilomita 8.7 ne kilomita 13 wakati wa kilomita 13 ku 8.7 baba bakula batotagana kitegeeza nti bwogukuba nga gukyali na Nairobi eri ne Nairobi njogedde kumpi kilomita 13
ebyadala guba ogukyali wala ati nga Kampala twategedde dda nti waliwo ekijja eyo editekitinga kati ate nekyono okutrakinga entambula yaagwo buzito wa kyenkana kigudduka kwenkana wa sipiidi eri etya gwe yeeyo gye bayita third kati abamerika mu kugizimba bagiteekamu ntuwuliriza components nnya ezigiyamba okubeera so effective nti esobola okudefendinga eggwanga lya amerika ne banywanyi eno gye bayita third ejja mbagambye nti ekisinga okumalamu abalabe ba amerika neeza eri amaanyi nti omerika aba yakulengedde dda mu kilomita 13 abaakuziga naawe ngoba oteekateeka guba gusimbula bwe guti eri nga bamugamba nti kati ekitegeeza nti abairaani bali mu bbanga dda mairo nga 18 wakati wa 15 ku 18 okuva eno era kumbiza kilomita nga 12 eyo kitegeeza nti baba bajja kulengera zi balistiki nga zaakajja zisimbula eteherani w'ekitundu ekirala ekya irani eno sisitimu ejja kuba ezikenga ate ng'ogyeko zikenga oba kiyite detection ejja kuba esobola okuzitrakinga paka kati erimu components nnya zigifula okubeera so effective mu amerika bagiteekamu interceptor interceptor kitegeeza nti ejja kuba interceptinga gulabe kuyitawo kakati erimu launch vehicle sinziro okulunkinga miza erwege nofaafagana naguli oguli mu bbanga oba ogujja okkuba erimu ladder and fire control system awe wakuba ladder and fire control system lansi veyi ku kyekimotoka kwesinziira kati ladder and fire control system yagenda maaso nokulabika nti efumulula ate era negezako kontrolinga ekiba kizze buli loncha bagiteekamu interceptors 8 nga bwegenda mu maaso n'okulabika nti bitambula amaoni wega tebagagenda mu maaso n'okulabika nti gategeezesa nti eyo abasajja bayiti baba isirayiri amerika yagala gibateera ku defensi yaabwe egende maaso n'okulabika nti ebataasa singa abasajja abo bayitibwa abasajja bayitibwa abairaani bagenda mu maaso n'okulabika nti boolekeza iran aborekeza isirayiri emizinga ekika ekya balistic kitegeeza nti bajja genda maaso n'okulabika nti bajja baka kati nkutegeezezza nti eno okusinga yadde ng'esobola n'okubaka emizinga emitonotono ne rockets entonotono naye okusinga abamerika bagizimbira balistic amerika agenza okwetegereza nga munywanyi ayitibwa isirayiri alabika tajja nnyo kuba na busobozi kubaka mizinga ekika kya balistic kubanga irani bw'anaaba amukuba tajja kukozesa mizinga gino egya bulijjo ajja kukozesa emizinga eminene ekika kya balistic kati amerika agenza okulaba nga ku balistic kibulamu olw'ensonga zi balistic eziwerako nga lumu okitoba zaayiseewo ne zigenda zikuba kumpi n'ekitebe kya mosaadi era kyayise ku lwa muyizi olugwanyu kyabadde kikubiddwa kakati ate nva kukubuulira nti abaisirayiri bennyini bafulumizzawo ko alipoota ne bategeeza nti balistiki ezaakubiddwa eggwanga lya irani zayonoonye ebintu bya bukadde 53 oba dola munda mu ggwanga etiibwa isirayiri kitegeeza nti newankubadde nga isirayiri emanyiddwa nnyo mu kubaka naye zi balistiki zisobola okuyitawo kakati omerika akirowoozezzaako n'agamba nti kakati engeri abasajja bano gye baba kubiza ebalistiki ne ziyitawo omusajja omuirani bw'anaakasuka 10 kitegeeza nti omuisirayiri asobola okubakako nga asobola okubakako ebitaano ne biyitawo aba akosebwa kituufu nti alina zeyabaka ne waliwo ezaayitawo ne zimukosa damage gyenkubuulidde kati omerika akirowoozezzaako n'agamba nti owaayi omunywanyi gwe bayita irani isirayiri katugende ku defensi ye tulabe nga tusobola okulabika nti tumutaasa singa abeera akubiddwa zi balistic kati nga bwe bigenda mu maaso n'okulabika nti bitambula fa bwe bityo bwe biri sisitimu kiri konfamuli nti bagenda kugireeta ebintu nga bwe biri akaseera kano ne tulinda tulabe baneetaasa batya singa kubanga bakimenye nti singa balumba iran mateeka iran ejja kulabika nti ayanukula n'emizinga ekika ekya balistic kakati tugenda kudda wano ngaggyeko okuba nti omumerika aleese sisitimu eyo okuyamba isirayiri naye ate omumerika waali munda mu kitundu ekya middle east ayina amagye ne bases aba irani baalabudde ne bagamba nti tetujja zitagetinga